Welcome back to the show. We're still at Spectra Salon and Spa in Bugolobi. Ate nga tuli kuogera nyo ku Bride and Groom Expo. Nga 28 June all the way to the 30th of June. Come. I mean, everybody wants a fantastic love life. And your love life needs work. You're going to have to put in work. And that's exactly why we're going to talk about how to put in work to keep your love life, your sex life in the bedroom more interesting, more valuable. Basically, how to keep the fire going. Muruganda koja. Nti muchisenge chino. Oyingira angwa moti anga buliwe yingira muwe sunge chigendo kufamu. Sinti mulimu nti ee. Ngojeke bigambo bugambo yetu gendo kusomesa. Basu bidon the products. Oula. Kumana tuja gamante mchara yenaye no murungi. Yo yali tight. Yo mufunda. Ne yo ono jawo mufundo obo. Oizo kola exercises, oizo funa ebintu ni ebita gisa. Tuja go mchala nyini omusufu, yo yasoboro kusoza wansi nga wasi. Tandikira wo kukusoza. Yo, nga sound. Yes. No soza kwa kola chini. Adenga sim mese. Nga bosenya. Nero gawe mba sobo denyi za kwa isakachi. No kafune wono. No gamba bagambie, ayino kubanga yine bugum, ndifuna antia. Yeba nangi. Pulling Association of Buganda kwa zambogo. Acha ino mkuru wata ina makuru. No jano fra blokisi. Ezongela ezongera ku earring. Aba mutema ina chakora. Instead of okuda ku matunda da kunyindo ya mida na ajichunya. Ngabo twali ngatuli bato. Wachi tugenda baso mesa bride and groom ebintu ebi. Bwochali lensi ko bano gende wanaka kando bano sibolu sekiseru enku. Na ye nokola kigaga chenga matigatte ngalo. Kanasatu. Okwate ngalo bili ziri munda lumulu libweru. Ate tolega ngoma. Wabula gala wo. Yes. Kuba kulege ngoma kwe kutereza bwoti. Ojeno mu wa kana satu kuli. Gala wongo za wansi. Kati goza wansi chiche twika kya yamba. Bobanga tolinga atinga gwe bwogame ti buli muntu tetwa kula chechimu. Kati abamu babalongosa mwe batafa wansi. Kubanga gwe sikulongosa nti obato oli mugazi. Oba mugazi ne ngene gumba liganya okuta. Naye abalala bwe bakugenda okusindika omwana nga wakola kannasatu n'opulinga ekyo kye tugamba nti inchi bbiri ne bw'opulinga esatu oba emu kitundu kati bw'oba wakwata n'osika bw'ogenda okusindika omwana gapu ebeerawo tosobola kuyulika saidi na saidi oba oyina ebiziyiza onanuuka bwoti ebijinji byenaanuula bwebiti ne bisaanawo naye omubiri ne guba nga wagusika nga gusobola okukola lasitiki ennungi kwa pushing omwana. Kati tukasanga wano we wagatirwa mu butonde nete tukasanga side na side ngabwe muyulika ne mubange empapula za mawulire bake eri no yulika buli wantu ona no banga akatiko. In fact pulling ayamba buli muntu gwe tugamba mu bride and groom tetwetaga muwala mutasika twetaga omukyalo mukuru okutyabisa abaana benku twetaga jjajja okubulira abazukulu twetaga omugaidi omulungi aina abaana baalabirira otegeera abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi paka webatuuka okufumbirwa ne mu bufumbo ekizibu kiriwa nekatibinebintu ale temubiteeka mu luzungu lungi bwe buzibu bwe mulina zino ensonga za nnono kati gwogenda kuteekamu oluzungu bikuleme zolaba nsiba ngamba nono nze omuntu annyimbira ngaali mu osh. Oh yeah. Mwana sira basira bawo waka. Waluwe nsonga emaze banga ngetulumi omutwe. Wenzira ke mabega milembe ja paswaba. Mwoyo generation. Tewali swaba atali mfumbo. Lwachi obufumbo babufula nga bwangu. Kugamba aramu yali mwangu. Nga aramu yali muzibu. Nga ala ali mwangu. Lelo tuza kwenye generation yafe. Obufumbo buzibu. Yeah. Wabula obwenzi bwangu lwaki ogenda ku kkubo mutwalo n'okita ne woda kukuwasa omwana wa bendi bajja kusalira simanya leta ente musambu leta gundi leta sofa seti leta friji n'ofuna obuzibu tubola ba tuli mu buzibu buno twagala engeri singane kojja gye muyinza okubuulira bamaama abo ne mubabuulira ne bagonza mukyola baffe abasiraamu nika kiba kyangu kasita osiima mwana muno tata ne mama ne bakusimaka empisa edini yabakuwa muwala wabwe abantu. And I want Kim to ask you this question. Why do we in our generation, why do we prepare for the wedding titwetegekere embaga okusingo obufumbo twetegekera nyo embaga
ebigenda mu mbaga ebiteteeyi makeup naye nga tetwetegekedde bufumbo nti this lifetime commitment nti kino embaga bweggwawo obufumbo bugenda kusigalawo naye ekigenda okusigalawo ne tuki neglectinga ate kino ekyamangu kino ekyokusanyusa abantu nti bajje balye banyumirwe bagende ate ne tukiteekako essira n'ekiralawo nga tetinneerabira nti abavubuka balimba babawasa ne balimba ne gye bawasa naye buli muntu ajja gye tuli ne wajja wa Kevin ne wajja wange n'abalala basenga ndusuubira gye kiri bwe tukulemberamu naddala nze amida kyenduddemu emyaka ngenda nekulemberamu nekulembera gy'owasa ne twennyonnyola naye nga tonnaba kujjula mwana w'abandi ne tugenda twogera empeta yonna yonna baagikendeeza dda empeta n'abamu abakulu mbasibisiza empeta ne ngenda ewala gye bataamanyire nti ono afumbiddwa kati buli kintu kyonna kyakyuka embeera negamba nti olwaleero eggwanga lino likolerera kufulumya okusinga okuyingiza obwamalaya bwa bbeeyi kiringa kintu kya layisi. Answer that question. The question, what I think is tufuna marriage before even okumakinga formal okumakinga nga official. For example, nti luswata ngenda kujja nkukwane because kino kyekiriwo kati ngenda kujja nkukwane tukole buli kimu kyekirina okukola nga sina naabala bazadde bo so tugenda okutuuka ebyokulaba abazadde nga kwerabisa bwerabisa nga just kwerabisa nakwewa kitiibwa bakwano bwe bagenda kundaba omukazi mulese ntya famire eyo bakwano bo bagenda kulaba kitiibwa kyange kiri kitya kweganga n'okwetegeka ennyo kituufu abamu bategeka embaga kyetuvudde tubayita ku bride and groom nga tebeerinaamu laavu ngaera tebalina na nsonga lwaki bagitegeka tulina bategekera eyawukana so se batwala mu maaso kubanga besisinkana mu ngeri enkyamu abamu kubanga obufumbo bunoono nga bwagambye bwe mumala okuyingirayo ewoono nze amidde okufumbirwa ono kiri layisi naye saidi yo nayinza oga amida mukadde amida ki abalwanyisa obufumbo si baffe ababukola abantu ba famire gye tuva oba ebyalo kakati bw'oba okola embaga ojja ne weerabira ebyalo n'okolanga ggwe omuvubuka yenna yagamba nja kuwasa embaga nga mmaze kufuna sente bw'omala ozifuna nga wansikadda n'enzira ewuwo ensi tekyansaasira ndabika ng'omusege kati bw'otuuka okukola embaga ezo sente ze wakuŋŋanya zifako olwo ku lunaku lw'embaga ogenda okumaliriza embaga nga kaweddemu tokyetaaga kulaba kwamida tunda akawunti ye eri zero n'olwekyo mujje tubabuulira owasa ddi n'okekereza n'osigala ng'oli ku mulamu senga kyembadde ngamba kiba kirungi nnyo n'owasa mwana munno nga tonamumegulako kubanga embeera wano tugiraba wano nga ffe bannakibuga olya agenda okwanjula mwana munne nga yamumegulamegulako dda otuuka eri nga babadde ate kambalage nedda buganda nga nnamu nga towasamu kabizi mu kutiya bwe twakiyitanga edda embizi teyateekebwanga ku mudaala era naye etambudde okulaba ngaakati erimu open place baagitundiranga mu kakutiya bwe bati ebiseera byonna kakati nga n'omukazi bagamba tebajja kuguza kabizi mu ki kakati nga wabeerawo abantu abalungi nganze ne Kevin n'okwatako omuwala ono n'ayambala engoye eziri transparent n'olaba naawe n'oyambala naye n'akola ki n'alaba nga mmwe mulabira bali nga babalabidde bwekyali mu busiraamu ne mu buwangwa bwa Buganda akukunadde simusobola ne wabeerawo liifu yeryo liifu n'agamba mido ojja kusobola ye liifu oyo abeerawo n'alaba ebyo kakati kyova olaba baabanga banyiga omwana nga bamuteekako amaaso g'ekiwato ga obunyene emabega kubanga obuliri butandika kudde wano nga wakazaala omwana mulenzi ng'omunyiga wano mu kyogero ng'omunyiga muwere omuteekana wano n'osindika akabina ne kadda mu shepu n'omunyiga amaaso g'ekiwato amaaso g'ekiwato ge gatuyamba bwe webaka ku mufaliso bwoti n'otagwenkana n'osobola okubaamu akasituka guno omubiri ne guteebaka n'osobola okuyamuka n'obeera ng'osobola okusiraidinga ng'embeera ya luno bw'eri ng'otambuza kiwato kyokka naye nga togugumuka ng'ebyekikagwewenna omubiri gwonna kati baakukola ng'ekyo ne banyiga amaaso g'ekiwato waaliwo obuvunaanyizibwa mu kuleera omwana nga mwetegekera emyaka 18 so sigamba nti ogenda omukozesa owenjula ensi kiswa oyingire oteme n'envuba ojjemu n'enswa tebyaliwo nenamunswa nenamunswa omuleeteremu obanga gunju lya ttulu timba n'amaaso abiri nennyini nkoko mbadde nkolaki badde nzija naye senga kampiseo kano omanyi ffe abazanya contact games ffenna ngaababokisa abakikbokisa abamuntai abakazi batutya
batutula ne bagamba nze sisobola kufumbirwa bokisa ajja kunkuba nedda ffe tesobola kuba bakazi banaye mukifuna obutereevu nze nkeera kino kakiyiseemu on behalf of all boxers babulire era nti kati kyeŋŋamba kiri bwe kiti nze nga bokisa sobola kuba mukyala lwaki nze nkuba empewo nkuba padzi nkuba nkola shadow boxing kati omukazi oba olina mutwitinga nga princess yes nga omanyi mu njigiriza yaffe ey'obuisiramu mbaka yatugamba sasalam omukazi oba oyagala mukuba kwata akatambaala kubaokolaki kati kitegeeza ki ekyo kati okitegeera kitegeeza ki ekyo singa we baagala abaagalawo baagalawo abaagalawo baagalawo abatyawo benjagala okulenjagalawo abaagalawo baagalawo kati bano abatyawo waliwo okutuuka ku nkomerero ya geemu alowooza nti ojja kumunyweza nnyo ng'abakazi tulinga bukoko twesaasira talowooza kubiddirira yekyo abo abatya ggwe batya n'abantu abanene alabanga kiro zonna 8 agenda zimubutulako kwegamba ababuulire nti muli sekisi ennyo n'okusinga bano abobuatenanenaye kino kakibagambe abantu zamasanjawo babuuse balowooza okgenda mu gimu n'ositula ebyuma mbugemaanyi g'ekisajja njagala ekyo nakyo kibabuulire ba abantu balowooza bwositula ebintu nositula mugemaanyi g'ekisajja kirala kituufu waliwo yagamba simanyi balaba lwakanyama naye nga waka wamukyalewa You guys, the Bride and Groom Expo is on, and everything you're hearing here, you will learn even much more. Kwegamba wekubanga ngozi oli tusunako busuni bwetu katono katono, kubanga goine embeera yo nga eri unique, nga weetaaga eddagala nga liryo. Ate bwegamba eddagala nti sinti tusitula naye ng'eddagala lyakuyigiriza nga liryo nga liri tailored to your problem. Nga bajja kutuuza wali bakubuulire kino bagambe nti mujje nga mumanyi nti mujja gula ne ku night mugule ne ku night kubanga twagambye nti ekisenge kifiirawo abantu abagole mulina okumanya mulina ogula esuuka kwe mugenda okulagira matiriyo oyala obuliri nga bulungi naye ogenda n'oyala essuuka za bivaavava gwe n'olowooza nti omwami alinga bebi bebi ayagala wantu wali kale emu agende ateekewo yo ebintu bye oba avudde mu bitaba nga bw'atuulaawo naye nga wayonjo abaami abamu basula bubi tubasaba batusonyiwe tuzze mu Bride and Groom twogere kino naiti gye baakusibirira okuva lwe wayingira mu bufumbo myaka esatu gye baakuwa ku Bride Shower wakama otambula ng'omusista maganduula okitegeera banange senga bagenda kubayigiriza ebyo byonna ne kati in fact ku mulamwa gwe tuliko ogw'okukuuma nga ekyoto nga kirimu enku nga kikyabuguma mu nnyumba kireme kufuuka vubu era gwe mulamwa gwe gumu wanno we tuli tovaawo.